Okusinziira ku beerabirako n'agaabwe, abaakola ettemu ku Andrew Felix Kaweesi ne be yali nabo mu mmotoka wiiki ewedde, basooka kwefuula bakanika pikipiki yaabwe. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi Hassan Kasingye, kyandibadde kyangu okuziyiza ekyaliwo kubanga omugenzi yali akolagana bulungi n'abo ku kyalo. Ye nga bw'abadde oba waliwo abatiza omwana oba waliwo ki, abadde atuukayo n'abalaba, abadde abaweereza obuyambi, balina okuba nga bafuna obuyambi. Kwegamba abadde muntu w'abantu mu kitundu ky'abaddemu. Wabula obuganzi bwa Kaweesi bwe yali azimbidde ebbanga tewasobola kumutaasa ku batemu. Tubuuzizza Kasingye oba nga abatuuze balya mu Kaweesi olukwe. Edda obutujju bukola mu ngeri bayinza okujja ne babeerana mu kitundu ne mulowooza nti abantu bano bayinza okujja ne bapangisa n'ennyumba ne babeeramu. Naye bw'obeera security conscious, ate kino tekijja just because nti oli security conscious. It must be read. That's what I'm talking about. Kino kubanga kina leadership, kino obukulembeze. Kiteeberezebwa nti emundu eyakozesebwa mu kukola ettemu ya kika kya M4 Carbine ekozesebwa ebimu ku bitongole by'ebyokwerinda ng'oggyeko ekya poliisi. Nze sinaba kufuna report eyo, naye tujja kufuna ekiseera kye tubanga tutegese tujja kubayita, tujja kubategeeza ebyo byonna ebinaaba bivudde mu kunoonyereza. Bwe tumubuuzizza oba nga poliisi enaaba nnambulukufu singa kinazuulwa nti abaakola ettemu basinziira mu bimu ku bitongole by'ebyokwerinda, Kasingye bw'ati bw'atuzzeemu. Era ndowooza bwewabaamu omukuffe ali responsible, amateeka gajja mukolako nga bwe galagira. Yadde nga tabadde mulambulukufu kimala, Kasingye atutegeezezza nga bwe baliko bwe batuuse ku kunoonyereza ku ttemu lino. Twagala kumanya ani yategeka, ani yateeka mwesimbi, ani eyakuba. Bakoze emisango emeka emirala? Tuyinza kungamba tebatandikira kw'ekyo.